abavubuka beetuga nnyo ku social media ebiseera bino. Tulaba okufa ku social media nga kuli suicide. Okufa okwo si kulungi. Love is a mistake, and I'll never ever do such a mistake. Right now I regret the time that I gave you my baby. Like a TV in a sitting room, I'm going to tune in there. Tulaba relationships nga zimenyeka. Tulaba abantu nga bagamba nti will end in tears. Era abantu kati bakooyo omukwano ddala abavubuka abato. Sex ow'ekimpatiira, endwadde, okukyawagana, amaka okwonooneka, n'ebintu ebyali ebirungi okwonooneka ku social media byeyongedde. Waliwo omuwala eyeetuza abadde ayitibwa Master of Tears, yafudde, bambi si kirungi. Waliwo luli Anodi Baba yetta, abo baali bafumbo. So those are ebyo bye bituli oba we have hitmen of love, relationships and marriage. Atenge ebyo biva eri wa Katonda, they are gifts from God. Love is a beautiful thing, marriage is a beautiful thing, to relate is a beautiful thing. They are godly concepts. Ebintu bino njagala okubibalabulako obulungi omulala. Buli mulembe Katonda asigazaawo abantu abajja babuulira nti ekubo limukwata bbi. Era emirembe gyonna nze nja kusigala kubanga yereeni yange. Bapolesha kabajje bavuma abantu. Waliwo n'omwana ani kati akola ne kabaata kavuma abantu. Basefuko beevume, babiswanka beevume, ffe twogera amazima. Nze ndi musajja mulokole. Era nze Katonda wantuusiza n'onsaba busabi, era kyobula process ngimanye ya setaani. Omuntu mwayita okumanyika n'eya Katonda ngimanyi. Njagala obbalabula ku kigambo kya challenges ezikolebwa ku social media. Love osmosis, love binoculars, nakowa love racing, tonyumiza nze no sense. Buyalina katebe k'omukwana kakwafu, butalina bichafu. Bwera yalina n'omutima omugwanvu, butamanyi nalyenvu. Love concentrating, love meditating. Challenges ezikolebwa ku social media okuva mu bayimbi ne lyrics ze baba kubye. Ennyimba ezo mwe muva obulamu bw'abavubuka okwonooneka spiritually, physically, sexually, financially and socially. Kubanga abayimbi bano babaako omwoyo ogubabeera emabega okuwandika lyrics, oproducing ennyimba, okumanaginga abayimbi n'okufuuka abaakabi. Nze Dr. Tyokola video neerabibwa abantu emitwalo 10. Nenkola ku radio ez'amaanyi ne TV nentuuka mu maaso ga muzeeyi nentuuka mu maaso ga Hamu. Tolowooza nti nakeera bukeezi kubanga gwe Hamu osomunoonyeza emyaka 2 n'akubula ne Museveni n'akubula. Kyokka ate nze n'essimu zaabwe era mbamanyi n'okumpeera bampeerera. Kati ogwo wabaawo omwoyo nange ogundi emabega. Nyinza okkireyiminga nti ndi mulokole kumbe siri muki. Njagala okusooka okubalabula. Waliwo eŋŋombe etambula ebiseera bino. Nasoose kugiwula wa mukunja munyi wanjaga. Shiba gwakola naye yagwa eddalu. Kati bayimbye oluyimba mbukuwulira bubi. Ne Mudula yakubye oluyimba olwo mbukuwulira bubi. Era ng'ombe etambula kambabuuze okuwulira obubi kirungi. Lwaki tebagamba nti katugende tuzine tuwulire bulungi? Lwaki bagamba kuwulira bubi? Kati nosanga ebbaala yonna ng'ekutte ng'abantu bagakuwulira bubi. Endwadde, obusiru, obuseegu, pornography, masturbation, relationship, marriage breakups ne zirabika kubanga biva mbayimbi. Ekyokubiri, mu mwaka oguwedde omuyimbi breakthrough artist asinze okukola obulungi abadde Joey Randa. Joey Randa akubye ennyimba kyokka tewali muntu asinze kwogera bigambo biri satanic nga Joey Randa. Simple kubanga yayingira ewa Jeff Kiwa. Jeff Kiwa yalina tiimu No Sleep. Tiimu No Sleep, ekigambo No Sleep, Katonda ekigambo kyeyatonda ekimu ku birungi kwe kwebaka. Kati gwe bojja nga nti ffe tetwebaka, ntandika okuteekawo question mark ennene. Ekiro muba mukola ki? Omwana oyo yayimbye oluyimba ne muganda wa mukwano gwange Najjinda, omuganda wa Ime, ne bagamba nti you know me very well, I'm a pussy lover. You know me very well, I'm a pussy lover. Bully kana kushika over. She physically fit, she do some yoga. And then she give me a good leg over. I get like to be in the fit to buy and to yoga. Babuloga newe babuloga. Ne bawana sugar mami ne sugar. You know me very well, I'm a dicky lover. Mbu bawana sugar mami, bawana sugar daddy. Naye oluyimba olwo lwa buwemu, oluyimba olwo lwa buseegu, oluyimba olwo lubi, lulina lyrics embi. Ne ku social media buli omu alukozeemu challenge. Kati kitegeeza oli boogera ku sexy, boogera ebigambo by'obuwemu, boogera ku yoga. Those are satanic concepts ebya yoga.
meditation ekuyingiza mu bulamu bwa dreams ez'emizimu omunasirika bwate byonna legova those are sexual styles bonani that's the name of the private parts of a woman mostly already women sugar mommy sugar daddy ebirwadde okwagala sente obw'amalaya ng'ayimba nga mukola challenge ng'obulamu bufa enkya mujja kkubwa emiggo nga mbatunuulidde kubanga kati Arnold eyafa bino byenjogera abimanyi wonna waali nti Dr. T byabagamba biki kwanze ndi mulokole era nja kuwangula ensi era nja kumalako Gravity omutujju mujjukira bulungi ennyimba zeyatuyimbira omwaka oguwedde ez'obuwemu n'ayimba agayimba okwepiica n'ayimba teekayo n'ayimba agantuntu tubitambulirako tukolamu challenge tubizinirako era bitunyumira Alien Skin yakuba oluyimba n'agamba mu ye aliko omuzimu gw'obwenzi ojjukira basudde ng'awaana obwenzi n'obw'amalaya yafaatya kati omuyimbi ajanaga nti waliwo ekintu ekyanyambala mbadde nange simanyi oba mulogo ya kindoga nze nina obwenzi njagala nnyo abakazi n'osanga olinga azina ng'anyumirwa obulamu bwo ne bwonooneka akati njagala osooka okubaawo ku basponsa baffe abatussaamu akasente temujja kummanyiira Tavani Woods kabuusa obanga oyagala okucakala okusanyuka okulya kunywa comedy mbaga birthday baby showers massage sauna Tavani Woods kabuuso Menora Preparatory School anti Bibian yaga nti abaana abatoto olina w'obaleka muddeke ya okolera bweru olina bubebe butoyagala mu kisulo naye bukogeddeyo bonaabona kubira anti Bibian ku Menora Preparatory School wali enamuŋŋoona lubya 0704 777 Segura microfinance oyagala okutereka ensimbizo okoyo okwesigisa abafamily sente njagala weesige Dr. T ku mulundi gulwadde sinze Katonda Segura njikuzigiridde basangibwa Kasubi wali ku Princess Complex ngo Kabooti ku bitaale Kasubi naye bw'otwa ku Kikabooti emakerere ku main gate ku small gate wali Princess Complex Segura okusevinga okutereka okwebuuza okwewola bakubire ku 07 musanvu mukaaga kyenda mwemu ana nkaaga musanvu Segura microfinance besige amagoba bootereka sente za bakutera mu 2% ogenda okulaba buli mwezi onaka akasente ko ate osobola okutereka nabo n'ozimba oba ne weekulaakulanya Lutunku Construction Company International Limited eyo company nange ndi director tuzimba ennyumba tetugula ttaka tetukola ki tuzimba ennyumba Mubanga oyagala kuzimba nyumba kikomera kyo kuterereza tiles kuserekera langi n'ebirala 0758 13 34 katuzeeyo Gravity omutujju mubabuulidde n'ennyimba zayimba muzimanyi ezaba bafana jayonteekeyo simanya ndi mulaalo n'ebirala byetuyimbamu Eddie Kenzo abadde yakola wali nga balinawo jam session y'abayimbi waggulu wali nga kyafuuka nga kyoto kya lubaale oba nga ssabo nga baleta ba baby deo n'abala ne bayimba ennyimba za lubaale ne batigukiraawo byandawula ebijja bisamba endege byandawula obiranga bino tewali ayimba luyimba lwa Katonda tewali asinza Katonda ne bayimba lubaale ne banyweraawo emyenge abakwana ne bakwana abenda ne benda ne tubagoberera ba artist baffe Waliwo omuvubuka bamuta Gadi Trevor oyo kati yayimba n'oluyimba luli omukwano gwo gwetimbye nawo n'ekisiraani kya ex gwe alina akayimba ke yayimba n'agamba kino nkikugambye n'emyanga eziŋŋambye lwe ndikumenya omutima zinsanze bye twekola bizukusiza lubaale it's a nice melody naye mulimu ekigambo nti twekoze ebintu ne bizuukusa ba lubaale whatever you do ne bizuukusa emizimu gy'abaafa it's not godly it's not good atera yayimba nagamba bakunamire eri mbusimanya kale bucyandabaala nafunayo ateba maaza nedda bame bonna nababuuka n'entawaaza okutawaaza kwe kunaaba ebitundu by'ekyama naye zonna lyrics aziyimba era zinyuma kati ffe netukolamu challenge ne tutambula nga tunyumirwa be baserebu baffe be ba artist baffe waliwo Vinka abalokole mwenna njagala okubalabula Vinka oyo gwayimba si gospel music that's secular music mutandise ne mu kanisa okuba amayimba I believe in God I believe in Vinka gwayimba si gospel music don't be fooled sometimes the devil can masquerade as a master of sunshine oyo si gospel music Alien Skin n'ennyimba ze muzimanye ez'obwenzi n'ebirala okuli obubi katuze ku gaali abayimbi balina ekigambo kye bayita eggaali
osanga omuyimbi Alien Skin, Mudura, Chameleone, Bobby Wine, Gravity, Saha ng'aliko ebibinja by'abawala abambadde obwereere bafiki Gaza n'agavubuka gajjudde demons njaga kubba kutemula galabika bubi gategeerekeka n'olaba nga abavubuka beegomba eggaali ne beegomba obulamu ne babutambulirako. So njagala obbategeeza ebintu ebyo si birungi, byonoona obulamu bwaffe. Basereebu bwe mugoberera ennyimba eziri sacula byonna bye tukola bibeerako omwoyo ogubibeera emabega. Emiggo gijja kubalya nga mbalaba kuba nze nja kgenda mu ggulu. Sign out.